Yes, it is. Yes, it's your boy Dr. T. Amale, Kyaligonza Kokoliroko. Every time you must be on TND updates to know what's going on around the world and on this beautiful earth. Okutunda bina Uganda ennyimba oba obuzannyo bwa comedy nga tekiyise mu mitendera mituufu kati gulinga ogwafuuka omulimu. Firimu z'ebweru zitundibwa ku siringi eziri wakati w'olukumi ne 1500, so nga bina Uganda byo bitundibwa wakati wa siringi 2000 ne 2500. Ye omuguzi ekigendererwa kye kibeera kya kwesanyusa olw'okuba nga byagula abeera abyagala, nga tafuddeeyo omuntu oyo gwagulako oba nga yenna nnyini oba nedda, yadde okumanya oba alina olukusa okubitunda oba nedda. Wabula kimanyiddwa nti abantu abasinga batunda ebintu ng'ebyo beerimbika bwerimbisi mu mulimu guno era nga babeera bamenya mateeka agalwanirira abayiiya. Kubanga enteekateeka ze tuyina ne bannaffe bano abalala betukolagana n'ebitongole kwe kukyusa bave mu kubeera ababbi bafuuke bakozi bannaffe nga tukolera wamu. Omuzannyi wa sinema talina kulagana kwonna, talina mugaso gwonna gwa mukulu gwe bayita bayire, tewali nkolagana. Kati nno nga batambulira wansi w'ekibiina ekibagatta ekya Uganda Federation of Movie Industry, Music and Film Associations in Creative Industry, kampeyini eno egendera kulaba nga batunda ebina Uganda oba ennyimba batambulira mu mateeka. Afune olukusa, era ekiraga nti afunye olukusa ekintu kirina security device. Ekirala kye tusaba olwaleero jja natukolera ekiri mu section 44 mu Copyright and Neighboring Rights Act 2006 egamba buli muntu yenna ayagala okukozesa omulimu gw'omuntu anaamalanga funa lukusa okuva ennyini waalwo. Ekyo kye kituleetera okulayisinsinga. Omuwandiisi wa Uganda Performing Rights Society James Wasula agamba nti olw'okuba tekinologiya akyuse nnyo ensangi zino ne bye bakola beesanga byatuuse dda ku mikutu egitali gimu nga tebakimanyi nako. Bw'atyo asabye gavumenti ebayambe embeera eyo ekyuke nga banyweza amateeka. Copy levy nti buli muntu ayingiza ekintu ekisobola okuteekebwako firimu, ekitabo oba music kigibwako omusolo. Ng'atongoza kampeyini eno ey'okukwasisa amateeka, Major General Eri Kayanja eyatumiddwa omukulembeze w'eggwanga okulaba ng'omuze guno guggwawo asuubizza okulaba ng'etteeka lino liteekebwa mu nkola. United Against Piracy officially. Wenjagala okugambira nti abo ababadde bazannyira mu fiiridi yammwe kandowooze nti babite oba mubakeeredde. Etteeka ly'ebiweerezebwa ku mpewo liragira nti ebitundu 70% ku biragibwa birina kubeera bya muno, nga n'olwekyo bano abali mu byakatemba n'ennyimba balowooza nti engeri yokka kino gye kijja okusobokamu nga wateereddwawo ekkomo ku Binigeria, Ebifiripino n'ennyimba eziva mu mawanga amalala ebiragibwa ku ntambi za muno. Tuteese mu miliyoni zange 10 z'oli omwaka kale nfaakonya. Otegeera, this money that they are having, because if we say we're just throwing them out of business, it's going to be a fight. Buli omu ayagala kulya. Ndi Nafka Farida ne Sana Anet mu Kampala. Yes, it is. Yes, it's your boy Dr. T. Amale, Kyaligonza Kokoliroko. Every time you must be on TND updates to know what's going on around the world and on this beautiful earth.